Amanyanze Segawa Morishit. Nasifu sali ya wela unyo, wanchima, ndi wanchima kwa kabatu wami. Nasifu sali ya mwenye, ne? Ya mitabulu kulaba tinjiri la bulunji buwendi. Nage ya sopela? Mwana mwana ya nkubide na ya president wali mfumbo batoli, na ye kamerene kwenye riza nyo. Nengamba na ya techo mfumbo chasoseza, na mbulide chitufu kubanjiri la. Ya chitufu chichi ya kuburi. Ni president. Ni chitufu chanyini, wali mfumbo mwenye. Kati wabanga uli. Obanga toli, ayagala kula chini. Ayagala kumanya chichi njiriza. Kumamanya hatu toli mfumba kule chini. Zima nina hange, vigende wabi. Obafasile kumamanaga mfumba kule chini. Ayagala kukuma hivyo ino kuhitamu. Ok, omudu wa kufuna hati ya kuhitamu. 075-798-6069. Ayagala kugenda kwele kwele Uganda. Kusobe de wakowa wakufele wawa na wakubie. Jangufe tukututuwa lemu kube tupo kende mwele kule. Ok. Kati waliwe nsonga erumi abantu omutwe. Ererwanya abantu. Ekitwala nkuba cheye bweru na dalo omukazi. Omwami alemereddwa n'agamba nti kati kangendewa ebweru. Bwabanga akyali Uganda, mama bamugamba baba abaana. Mama n'agamba sina busobozi. Soko agamba anze tobandekera. Naye omwana olumala okugenda ebweru. Pa! Mama yagala sigaza abaana. Ne taata oba musajja agamba njagala baana bange. Chichi, labu elinya nyongo mtu wagenze kucheyo, chiko kuchi. Tuche zude nyongi ya basajja bagala kubila kwa sende. Atenga ya gala sika za baana be. Yee, andi katiche mkubuli, la cheche no. Mkuba cheyo ya ndireke dani ya baana. Nga gendebwe. Nange chendebwe. Andi katiche mkubuli, la cheno. Omotu ya noku sala o gendebwe. Okule kwa ya genzi, nga bate sezane bawe. Nga bala biembela. Elango olimu mativu. Nembisa mupao ya kuisamu. Nemwa njina ze buobo koye. No gama antika ngendebwe. Mbukoye lwa musajja butakula bijira. Musajja kule kanga munju. Musajja kukuba. Musajja kukuongera kuba kazi. Musajja butakula bijira. Ngero genze lwa bunyivu lwa bukowu. Sila bansonga lwa chobelebwe. No tandika kusinika na imanyu. Momo wa sedeza kula bijira bana. Nkuba cheyo mtu kwe yandi wadaba anabu mtufu. Yandi bade mama we. Omusajja wayongera kumu kazi mbo chuchituwa lomu. Ane nkubuli na. Chisinzi na kuwagende kwe luluwa nsonga chi. Nensonga zo. Bwezi baze zimu kuzena. Kwanya wasajja bachuka nyoko onu laini. Neze nkubuli na kubandi musajja tuwe manyi. Bino biengu gamba kuwatisa pusichu ukanga yenze. Roja kudangu isenge chisimu. Lindako, wano ogenze wewe, abage na kugonda. Hii, musajja ja kugonda. Ni haba mubalu gonda ku WhatsApp, nenga inayo na umukaze umulale uwe. Nga gonde kwa, te uwe. Betu sanze nyo, abono nye sende za haba nyinafe. Beba na haba sajja, benyini, beba badeba bedanga nabo. Bamama nabe sinzo kondo na sende, ntono mu. Atina uwa ambiba agamba kanzi shubule mwe vye nyanje nezifidao. Okay, kanzi yanze vyanze mu. Bwataba na baganda bekumuli imbali imbo baba anaba waka kuziba. Na yati iso manyazize mu family. Na yawa sinzo kukaba beba nyina fama ziga. Beba ambibano beba zademu mwano mubana babidi. Na yefula alabidi labana. Okulabidi labana buvuna anyizi buwabu kwengo musajja. Hey. Ababana tebabe ilanga kuba mchala. Bade mmanyaba na baba mamwe mwena. Nebu omulekira abana nota muwa dechikumi. Muwele kato bena abana be. Ata unganda ba. Amanyo gaja wa gazala butasobula kulani. Ante mitu bia sivi chuka. Ya ilo muka sene ni kakubwa. Inze mwanyi na zena mugamba. Umusajja wa bobo ya gala kula vidira wana boba. Wele ze mama o. Na ye tata wabana wababa agala. Abele nabo. Era manyente ya inano usobo zobu bala vidira. Tata wabana tasobola bawa chenja gala wana wani wafune. Bagende wa mama o. Unless nga musajja muku watagana. Mwari muku watagana. Temuku watagana nyengo olivu elu. Ushitegede. Okay. Temuku watagana luansimbi. Kati mme kwe gamba kusika zaba na habana. Umusajja abasu vida yaka sente. Iii abasu vida yaka sente. No mukazo gende wewa kulidida habana. Begwe musajja olikuchi. Kwa gamba omuchara kati senti haba ya genda kule lirani. Mbade manyara ya genda kule lirabana. Hati kati nkubame yesi ya genda kule lirabana. Na yu vunanyi zivu kwa musajja. Na yati nkugambi yesu wade wa genda kule lirabana bebo ilu. Na yenso nga ruachi wa gendo kubakule lirani. Wadi wabu elufu. Mwasoka kukuata gana wa mwale mangu watagana kwe kugende ibwe.
Chama kuru nyoku soko kwero wazamu. Omuntu ono yali akuyisa atya before nga tonnagirinya. Bwabeera nga nsonga lwaki wali nnyonyonyi abaana bo bawe maama wo, avisi maama one bwana azirya ye nnyoko. Naye okuwasisa omukazi n'okuzimbira mujja wo ku sente zo kintu kibi nnyo. Nina kye sategedde. Omusajja okulya sente maama okulya sente. Byonna tebiruma kyekimu. Tebiruma kyekimu maama wo kagejje kanyirire. Ye, just ekyalo kinakuwanako maama okuva lwagenda ebweru maama wo amyuse. Nze mbadde mmanyi okukyawa omusajja n'okukyawa maama tisiko okyawa omusajja. Lwaki aba akyawa maama? Kati ka nkubuulire bonna tubonna lwe baafuuka baakika. Naye nze nkubuulire omusajja oba akubbye oba takubbye mwali mwekyawa kwe kugenda ebweru before. Ekyakutwala ebweru. Singo musajjo yali afayo nyono kukolerere nnyo tabandigenza otya. Bagambe wano talina obati jana bokuvalo wagenda bagendi ya jisi bakufu. Nyo mukono nakufumbo bwabantu. Ani nkubuli la reality, this is reality. Waliyo mufumbo ngo limitala wa mayanja. Tokamba tali muntu ayiza genda bwo naleko musajjo. Waliyo mufumbo bwonu laini. Tali musajjo ayiza kuguma myaka ebiri. Ngavua gumawa. Baba moto wateke ko kamera gwempayo gwe wesi genyo. Ze muteke ko musajja bwango bulondo. Waliwo abantu abesiga. Bwempayo gwe wesige nnyo. Muteke ko musajja bwango bulondo. Akumikirizo maka gumo gusoka. Teriyo na maka gwe bakumikirizo. Olaba obeera wo olinga alina gwa kubebbanyi. Aba musi bonna. Yati ze nkubuulira gwe tukyalina ky'otugamba mu bino. Mwannyina ze nsongeza kusazaawo gende ebweru okukola gwaze manyi. Oshitege, naye bwe guba nga kuno kuosinzira musajja butakuyisa bulungi musajja yayagala ne sisitawo yayendera olaba waliwo olingera mwenzi kati oli bweru wako kati gwe gamba abena kirowoozo omutwe nti wasinika kasene mujja wafunaku kati kankubuulire omusajja yayenda oli Uganda nga woli yakulaba kaasula naawe naye nga mwenzi abakazi abalina ompashuwalensi nti oli mitala wa mayanja takulaba nako tolina nawe oyinza kumwekangiragana okwenaaboneredde gwe budde ye bweru n'olowooza nti olina bbaawo wane Uganda olw'okuba gwolowolaba oli mukomera ye olowooza naye ali mukomera ebyomukwa werimba ekyeyokomera ati kyenkubuulira ate komera ti yes lwaki ndiyite komera omuntu ali mu nnyumba y'omuwalabu myaka ebiri takirizi wakuvamu wadogenda watulite chito uli nangaba likuwa mwale siti mba uli iyo uli uraba musibila monsi kwa kamba yari eno yeta ya teri yo contract yerifiri ugulika contract yo nali wakumero uli wesibye koru ki ok katine mama wenari e Uganda na mugamba angabana baba njagala kubale te ya ngamba tole tabana bu hati mama watu wachisa wazinabasabu mama wadembo kugamba ndi tole tangata ina kufunanyizi wabu wabu nearusi bakade bafibala vidi debu nunja bana bafi kusinga batata tata taina budebu wabane wakabe la odi. Fetu kwa munyo lwa bakazi abalala kasente konake mfuna nga wabakazi balala oli wabaya genda labirira bana ati chenkubulira mama atali wadi omusajjo mulale sente mama basanyo mubana sente okay. Ate nnyo batunulira nnyo abana kuba baba bana be naye abasajja tusuddewo nnyo abana katika kati kitegeeza nti kyo watya okuwa omusajja akasente ate bali wa mama naye oyino mbuwa ati kati chenkubulira abasajja bano ebisele bisinga kasente bwe tukateeka mu nsawo nga mutakukaweereza mu kifo ky'okukateeka mu baana tuteeka mu bakazi balala madde manye ebifaananyi oba obisindika nenda babaana bange embeera gye balimu anti nze nkubuulira ebifaananyi babasindikira mpewo nze nina n'omusajja gwe nalaba omusajja yali ayisawo engoye n'abambazaamukawo n'abakubayo ebifaananyi oli naddayo n'engoye ze nga omwana obulaba bembakulidde nga balina wadde olugoye so omusajja yena sente z'omuweereza abaana bwoba oyagala okubalabirira basindike wa mama wa. Abasajja nono kanti kebali amaka sente okuno ni basajja munansonyi wanenga sina cha bagamba future ya bana tuje kuba abantu abo bakulaba choyogera che bateka mu nkola andi chento chengu gamba che chitufu abasinzo kubaka je basajja muze bawasizanga ne nyumba yinyini gwe ya jizimba poroti gwe ya jigula broker gwa badazite no sanga mukazi mulanga to ina chakola no gambo wai kasaba nazara wa bana bange banambale ne kati omusajja okusobola okwekuma mushara we asobola musanga nga wali akenenga kuluguda kulinga ki omusajja okwekuma ba wano be kumona to wali musajja ye kuma na kola che nyangu je tumela nabo tumela nabo ku midala ze mamanyi tumeza boba manyo basa jama wangu baje tumeza na boku bia mamanyi wakata kumidara mamanyi
nje tusemeseza. Kanto ina jo ngamba wano wali waso boro kwa eko maa. Ino kendo kujira mename nene waliye sibi ya laimi. Atepe baba amu neka senta wakazi baweleza. Babela wali kumabito kubichibyo na. Mabito atepe kama nyeo wane. Hati cheku uli na chechu. Bono kendo kubabuliza koni musajia munange jeba. Chicho kolo wano vawa. Atepe na kuchi. Yowai mkazi ya genda buwelo atenko lembia. Kato. Olo presido ya tawa. Kapa tutu nulirembe laso na mkwanga. Ushitakete. Nenge chama kuru chandiba denti. Abana bubo boya kala babiri very safer. Baweleze mama u. Omusajja ya kalo bara bako. Teni musajja alabiri labana. Fetubera waka. Nati yuseda na boda ya ngenze kusaba za bandu. Manjine chene chevali de. Ushitakete. Ne mama wabera watali na retirement omuntu wakuzalira azale no kuzala kichitegeza ali retirement kati omkuba cheye na ngambutufu tebakwatagana bulungi na mama ye kati obomu amagezi ki iye likombe reconciling na ne mama tunulira mbulamu bwani afanana nga mama batuni batuni abali yo omuntu kulekanga tomutegedde butegezi naye ino kubanga jali afanana nga mama. Mwobu funani zibu. Chile geza, mtu inaina inanga mrekwa, taina mama, mtufu, nga ina musajia. Awaba ina kumila. Ya musajia wafana nanga mama, na imba njimuni wa musajia wafana nanga pa mama. Ya mwini mwa musajia nga bete gira bambi. Nga ya umu lensonga zini alinda mchala. Ye, nga ya alinda mchala we yari yao. Nichalo chonachi gawali kechi chama, nga alinda mtu. Kuchukumi kuliko mmeka. Chukumi kuliko mtu banji nyosebu. Ilaba mujia momu ule mula ake ngilomu laba ringe. I'm going to go to the house. Na kuleka mnyumba na atada. No mkwata nobu message. Kati kubiza mwe betu liyali nanga. Katoliwe. Oleta kulimba limbandi. Jimwa kwe kumi de kunsonga chi. Chita wali wanongogoba gana na ibu goba gani. Chita keza mwene mbeira. Omukazi ya sobro siga na Uganda. Ye kume miyake bili. Atena buba tono jota genda kupima. Ngambe lavu. Love, kule kanga alikechi chamu, banecharo chonebezi kanto, chisajia chao. Oyo, yugulio munga kwa amulaba asekabu sisi. Oya hizo kwe kumida, na yu musajia bobo walina yu wana Uganda, nga mugo baga na mugo baga nyi. Akuenda kwa oli, simanyi, bwe ya loko kango, geze weru, zendoza ya funa freedom. Na katiluliwa baya liya akuenda kono, muka tiyasimbia laini, basaji, bawala kumi balina. Ata sikuwa muweleza kasende, mwanyi na zengu sasi denyo kwa charo, zatirio musajia kulinda. Ngoli kucheye. Omusajja bunangu amukubira akasimu. Taba mwesi gwoya. Iye bi okimendi oli aba kumulala bwati. Na akubira ku musiru wali kadama aliye bweru. Ngali kumulala kwa yoga naye. Abasajja bawa ni Uganda balabe duke. Jogoli bali na pitirivu. Abera kumulala ngali kuchikazi chijirala nyo. Bali na munsonga ndala nyo na akubira kuchikadama che. Kwa kama ngene simu yemu ayogera nyo. Ndali ku mikono midala nyo. Na gaba mami. Abasajja be Uganda balabe mbalaje abera na chikazi chilala nnyo bali ku mikono milala nnyo na kubira ku musiru we kadamu ndi baby oliotya bwamala na jala ka chino che chitu wese kugamba bamusanga bali mukuchala kwandura je mikono je bali jo milala nnyo ata onno yandikwa tawo kugende bwa mukazanyo ajikwata na gama ndialo bwamala na jala ka chino chikadama cha chi Saudi basiru walide che chitu wese bali bali mubuzanyo ono tabu ba ngabuba wangu ri ateka mwesenda na vedye Saudi ya jembo fumbu. Tuko tomani ba malaya bano kwebe ya gari na kubakaba. Baba kazi baba malaya. Ndio maikale ba ateka omuntu wote gerera to omuntu ona ino omuntu. Neno omusigala ko ba malaya to ba mukazi ki. Oshitegede nikwe tomanyi bantu bawo ndo bakazi bawo ngeri je bajoga mba ba kadama bafe.
kugambye natajoka mukazi munne oli awereza ne message nga mukazi ya zidamu bali yao bali mukufumba ata bali abakazi nobokka abakazi abakazi bafeza abasajja kwabo baseka dama seka dama abere Dubai we yaloza nja ino mukazi wa Uganda kumbe ne message za awereza musajja munne ya zidamu eri baseka dama bali we bawereza sente wano zap kuna pangi sizo mukazi nenga pangi siza bantu aba abana babazalide na bana batali babo waliwo musajja jamma kaga tali gaga atoli bweru bakolechi nyini muwata ba misota jiri nyanjuba wasinikira ku muntu ategera musajja tamuba kugamba to na inayo musajja bweru atoli wa business musajja business inza ata kujja mu kigoto oli mbere lombuli ogenda mukola kochi badda na wano mu vacation agasajja gande gabalekera abakazi ne bayagala mu emyezi ebiri bwe gudda yo muyaye nako mo wali sembe to inacho mugamba obufero buli wano nja kubukutangaza zenda banga sometimes wotu ka ken nofu kamunga kojja ati nkubuli le chinto chitufu bali no kumanya ii mumbera zonna kati ne bakojja bajje wano kubera na bonza batubuli lo bali omusajja izo kumikize ee Janze mbuli na inga chidi wa emiaka eji nengebe kazi obiraba tigamanje olina restriction iyo na oli mu Uganda ya fejola babana jeba abambalanga abaloboza ndi amakubali mu bulili oshitegere ibikemo biyitirivu abana gaba twambalira obuntu bombulire emiaka ebiri onaji malako waliwo bajja ku office na bamba kan kulesi nga singa se yali neme kaya tana difude no muntu ochitegera agera singa na president president agera kenda kuchenyo mubitibwa beka chao abama agamba kangendo wa president ajja kunsalira kusete kati bine byogwerere byokola kati abafaji ata abafaji ngimento mbikolera bwere ngatire tenebu sema yimu na abantu nabaiga tondanga bo mu manyarusi ya muwe kirota bana bali barota tuli kumbaga aje nota ba nota banenya Ngani nani abalikumbaga? Ize mubasi za. Ate nota muneye kubasi muganda wange. Mushitegete. Kale tubagala nyo. Nze mbasibude. Kale.